atutuusiza ku lunaku lwaleero nga tuli balamu, lunaku lukulu eri ensi yonna, naye simanyi oba neri Katonda lukulu. Ebitongole byonna ebala bano byakitiibwa, owulira ensonga eyo. Akati wano baali bamulaga amazima gayika, tewalowooza nti aneewuunya naye ate oli akyayogera. Yagamba bw'ati. Naye n'addamu n'abagamba nti atya, temulaba bino byonna? Mazima mbagamba nti tewali sigala wano jinja eriri kungulu ku jinja eritalisuulibwa wansi. Owulira, ate emitima gyabwe negifootuukirira kunyuma neyenkaniza laba ejjinja lyokka lyokka mayinja abiri gamalako ekiso obunene n'obuwanvu. Naye uya Mukama anyomye obunyomi, temulaba bino byonna? Amayumba ejjinja lino temuliraba, nakina buli kimu kyonna. Wano byemulaba bino bigenda kusuulibwa, tewaliwo jjinja n'erimu eririba ku ngoloko linaani okusinza ku bijja ku Isirayiri okuva mwengemye ekigambo kyange. Entalo zijja ziri ku nkumu n'ennyumba eno yonna niyeebaka ku ttaka. Nakati n'abatumi ne baava bagamba bati olunya olwokusatu bwe yali atudde ku lusozi olwa Zeituni, abayigirizwa ne bajja gy'ali kyama ne bagamba nti, tubuulire bino we biribeerera. Kimu. N'akabonero ak'okuggyako bwe kaliba. Kyakubiri. N'ak'emirembe gino okugwawo. Kyakusatu. Ebibuuzo bisatu byekwata ku mutima gw'abatumi. Ne bagamba nti ffe katugende tumubuuze munyini. Ennyumba yenkanidde wano? Atambula mpola mpola. Magenda ku nsozi Sinai wa Zeituni yabeera, yani ani awo nga balaba banja vwaku. Bwe baatuuka baagamba batya? Soma. Abayigirizwa ne bajja gy'ali kyama. Kyama. Ne bagamba nti tubuulire bino we biribeerera. Kubanga munnange nga bw'oyogere tutidde. N'akabonero ak'okuggyako bwe kaliba. Kyakubiri. N'ak'emirembe gino okugwawo. Baasaba bubonero. Mukama waffe tiyabaamu bubonero obwo. Wulirisa njogera naawe olunaku lwaleero luno n'ozoogera nange. Kyava atandika okubaddamu. Atya. Olunya olwokuna. Yisa n'addamu n'abagamba nti, mulabe omuntu yenna tabakyamyanga. Wulira. Kubanga bangi abalijja mu linnya lyange abagamba nti nze Masiya balikyamya bangi. Kubanga nze nzize mu linnya Masiya temuntegedde. Naye oli bw'alijja ne yeeyita Masiya mulimugoberera. Mulikyama ku lw'oyo amadiini agaali gagenda okufusituka mu nsi yonna. Soma. Muliwulira entalo ne tutumulya entalo. Bijja kubeerawo. Mulabe temweraliikiriranga. Mwabange temweraliikirira mbalabula. Kubanga tebirema kubaawo. Okiwulira? Naye enkomerero ng'ekyali. Ng'ekyali. Kaliba kabone akalaga nti yes, yenjogedde birina okutuukirira. Kubanga eggwanga liritabaala eggwanga. Ekyali tekibangawo. Ne kabaka alitabaala kabaka. Ekyali tekibangawo. Walibaawo enjala n'ebikankano mu bifo ebitali bimu. Simanyi owulira. Naye ebyo lwe lubereberye lw'okulumwa. Wulira, okuva ku lubereberye omugo gwa Katonda okukuba Isirayiri ng'asobezza, omugo gwe guno: enjala, endwadde, entalo. Yali nga kibooko yali Katonda eri Isirayiri. Enjala yagwanga mu nsi kubanga obujimu bwali bwe buli, batandise okubakula entalo n'amawanga ne gatandika okugikuba. Isirayiri n'ebeera mu bubi. Endwadde ne ziyiika eza kawumpuli zitawonyezeka. Owulira? N'ozoogera nange. Ekyokusatu ki? Owulira? Enjala, entalo n'endwadde. Ebyagamba batume bokka nibasigala nga babimanyi era nga babitegedde okuva ku Mukama waffe. Wadde byatuusa ekisa ne bibaawo, yes, naye tegeera nti baali bamaze okubitegeera. Gena mu maaso. Naye ebyo lwe lubereberye lw'okulumwa. Bwe bali bawaayo mmwe mubonyaabonyezebwe
bali batta namwe muli chaibwa mwanga gonna okubala ngeri nyali ya linya kyoka kubala ngeri nya terikira muli chaibwa mwanga gonna entalo ziri bawo kulwa mu bali bayiganya munsi yonna okubala ngeri nyali yangu kubanga bamugana oli yaletwa bulokozi tubamutegeera okwata amazaliwa nga boola bakakati watugalimu ngozogera nange tugira kye ngamba nayo kagamba bwati nore kumi obire ebyo banja abali esitala bali wanganayo bokana boka olwo kakati mukama asudde wakati bokana boka makubagane batingane eno watira n'abatumi n'ebintu ebirala nebyononeka n'ekiyumba nekimenyeka bali kibabadde batendereza soma ne bannabbi bangi ab'obulimba balijja balikyamya bangi ekintu ekiti bannabbi ye muntu eyefuula okuba nti amanyi Katonda n'ayogera ebya Katonda ng'ate alimba mujje mutwale ekyamagero kyammwe ona mujje mutwale ekyamagero kyammwe mufune obugagga mujja kufuna obugagga era mujja kukola mujja kuzimba amayumba era bintu birala bingi nnyo mujja kubifuna mu linnya lya Kristo waffe abo bannabbi ba bulimba bandi boogera ku kyo batamanyi Katonda waawana anaawa abantu amayumba kasooka nga bakyogera ni Katonda gwe yawa ennyumba ani gwe yawa omutuka neva muguluneka ku nsi nze nne zange nkola bukozi na mirimu ne ngula ebimotoka byange ne mbeeraawo sigambangako nti Katonda yampadde emotoka nedda mikolo gyange n'abana bwe batyo bali wano abalina emotoka owuli ekigambo ekyo mpeyandi yeeyita bannabbi okulagula ebitajja kubeerawo mapasita bangi balimbye abantu obukadde n'obukadde owuli ensonga eyo amadiini gateeseewo amazaalibwa ani yazaala bakiraba ani yazaalibwa omulala ali mu Bayibuli omu nsoma Bayibuli okuva ku lubiri n'okusawa sirabangako okujjako mukama waffe Isa Masiya yazaalibwa mu kiraalo owulira naawe wantu awo nga namaana wange mayanja angeze mu Isirayiri twatuukawo ekifo ekyo mukama waffe yazaalibwa twasookera ku nyumba ya Mariyamu ne tutuuka ku webazaalibwa wenyini mu kiraalo walungi nnyo baatukuzawo balungi nnyo waliwo abakazi abakulu bakadde nnyo babitiibwa babaaniriza nga bajjudde essanyu nga balina ekitiibwa ky'obwakatonda owuli ensonga eyo ate eriyo omulala ani teri neyewulira ani gwe bakwatirwa amazaalibwa mu Bayibuli mulimu ntegeeza eyakwatirwa amazaalibwa kitukwata amazaalibwa ga gundi yaani nga bagakwata mu ngeri ki tulina abantu bakulu mu Bayibuli muno abazaalibwa basamwiri basamusoni baani balaameka bonna titulabangako muntu gwe bakwatirwa amazaalibwa naye wulira wulira muganda wange kakati wetuyimiridde ensolo yonna kati eri kukaaba okusookera ddala entewu bagenda kunzita n'omwana wange era bwekiri owuli ensonga eyo embuzi bwetyo endiga bweta atutwala enkoko negamba nti munnange mwetegeetekera ebiso emito gyaffe gigenda kuvaako baganda bange wenjogera kakati ensi eri wakati mu bubi eri mu bweraliikirivu abantu bajja kufa ebisolo bifwe ebinyonyi bifwe ne buli kimu kyonna nga si nsolo ezo ezibatta si ebinyonyi ogenda okutta abantu abo si buli kimu kyonna ekigenda wabula omuntu n'omuntu naku zitandisa okweraliikiriza abantu batandisa okweraliikiriza ate oba nga kakati yino mitandiso ey'okuwamba abaana ebyokuwamba omuntu n'ambula n'agamba nti mutuwe ssente tiwali mpisa eyatta muntu nti kubanga nedda oba embuzi oba enti oba endiga oba embizi ey'omusango gw'okutta kuli ku muntu mukama waffe yagamba nti totanga agamba muntu teyagamba nsolo nti totanga yagamba muntu totanga muntu munno totanga kigambaani totanga mukama yakigambaani kuta kiki yagamba baakuba ekifaananyi
eche nyama yente yati wanachi ni mkuba ni nduru yobo inangolo uzanti nyumba obalu sozi e nyama yente bikumi na bikumi nyama ili yao weti katunda yeji tutatia vamana ikabaze ni watu wale visambi ni mitu wale vibonge ni watu wale muguru ni yulira ni watu visolivyo Mwende mkwano kwa vyo, nivikaba, ngateba manyinti msango ili katunda. Wanzi tilachi, kulisi masi chichi, chichi ni wakati chija. Nata yanga kunyama, uli esongei. Insula nivwa, nizivwa, evuluda noruda, nizikwena mubutari. Nembwa, awamu na abantu. Kwa hivyo esongei. Nuzogena nangi. December avili mutanu. Ya kugama nti umana waka nori ya zariwa. Yani wa mkwati ya mzariwa. Yani ochisoma wamu vya wandiji wa. Mbako lachi mbaibuli munu. Chiche chakorua. Nga zari dwa. Bamalaya. Matungisi zengoye. Ebitete ye mishitari jiri yari waguru. Mbali kutungisi zengoye. Okuitwa bukunya. Mbobo njini abakazi yubachi olese. Mwatete jibuli yeyo. Mwapasaje na obe batu. Ha? Nilanga vili no gamanti wanange chichi. Bagala nyaba antuba fwe baba jeke mvili. Tuwabida bako njogira bulimba. Ya kugamanti wakwatena kuza kulisimasi yani. Mkama fwe baadija alikubuza. Ani ya kugamanti wakwatena kuza kulisimasi. Ani umulagu waraba. Nabi ya chogira obani. Nabi ya choke na ntumumbikole. Awe wali wa mutawana. Wali wa okukankana. Je kuli. Yibikankana mifo yibitalibi mu. Aba ntubali ye gombo kufwa. Nenga no kufwa kubaduka. Aba ntubali ye gombo. Agasozi aganele gabagweko. Ganesozi ligamanti afe. Tetuala agiru wakota muntu. Yemitie mineni jibagweko. Ama inje na bulichimichi onechi bagweko. Moto kwa mutomere. Kwa hivyo mtu kwa wandete wa kubreji, hegenda kubira kubreji. Oba yange, oba ya mtu mdala, sigenda kuta mtu. Maganda vange, bantu vannange. Mwini mwini naku, mwini kuzikiriza. Ebi solo, ebi nyunyi. Omulira, mwiniwe dini nukari gama nti mbizi nkafuini. Nene mbizi efude, efuini dewa mwenente. Efuili de wamu nembuzi, nengoko. Uwe nsongeye. Kukwano kwa angoli genda wa. Bible yino toyi nitakunda gamunu nakuluwa kuzari wa. Kwa wamu kamu angeisa masiya. Wasajia watu ngisi zengoye. Watu ngisa ba maraya. Nata kuya mkazi we. Uwe. Ulo ufumbo bufudi. Mbuzi mwa kutaba katabuka. Nevi ntuwebila binji. Mbaka eziteke wa wabantu. Uli ya songei. Ente ili kubuza wanzi tilachi. Wachi wanfula sadaka. Ha? Wachi wanfula sadaka. Mbizi ni gama ntinzi wanchi hawa. Na ente naona kuhuru. Na ente mgeni mfira mwafu. Uli ya songeyo. Mekala ncho chitigezi. Chitigezi. Mbizi ya teja kufari ilu. Mkuja kaha. Awatamivu awali kumabari. Awatamivu awali kumabari hawa. Aga machi hawa hawa mbaya nte. Fuwafe tugenda kulia mbizi. Nibadile mbizi. Nibajiri ya. Nibadile mtu wawala waga machi hawa. Nizempane mpeno neri hili. Mbanga tebagara kulia mbizi walikeyo. Nibadile mbizi waluwabu batukufu kusinge mbizi. Enyumbu weziri. Mkusesi mgana. Chienku agariza wene nye. Wodeli mkama. Wodeli mkama nange nanda jimuni. Mwayogena mkama. Ndiyani mganda wu. Mufu wakati mkwa ukanya. Iba ukanya uya ukanya. Iba vimu. Miebika. Ati ati ganuma wanga. Ati winyobi abu fuzi. Ati winyobi dini dini. Ati mwuri chimune chiba ukanya mtu. Katunda chata teka nga wu. Mkama ufu ya teka wu. Mwana we. Mwana we mwaka. Chivuwa mkama kama mwana wakatunda. Chori nyo kugobirira. Nyagari chochitigiri. Chori nyo kugobirira. Na hiyo vyo mwana wakuna tumifuako. Mwoteka uku bintuwe vya mwabaji ude daimoni. Nemi zimu.
nimulioka msinza ebitali katuno omusango jeguli mategeza enkome enetira enjiye eno jembulie enkome yo nyagali cho kitegeere uri a Bible kyegamba matayo abili munya no nyosoka Yesu anafuluma mu yekalu yalinga atambula abayigirizwa ne bajja okumulaga amazimba ge yekalu olira ayina damu n'abagamba nti temulaba bino byonna mazima mbagamba nti tewali sigala wano jinja eri kungulu ku jinja omwana wa Katonda nga yayogera mu buyinza obwa Katonda gena mu maaso bwe yali atudde ku lusozi olwa zeituni abayigiriza ne bajja gyali kyama ne bagamba nti tubuulire bino we birebeerera omwa Katonda bw'awulira ekigambo kya Katonda kimunuma emitima gyabwe ne gibaluma ku nnaku lwa Pentekonte emitima gyabwe gyabaluma abaaliwo emiliyoni emiliyoni z'abantu ne bagamba Petero n'abatuma abalala nti abasajja abooluganda tunaakola tutya kaddamu nga kamima n'okumima nti mwenenye mulokolebwe ye bwakasoma akantu ako nokola ebyabatume esuula biri nkola ebyabatume esuula biri linyiriri asatu mu mukaaga soma kale mazima bamanye ennyumba yonna ya Isirayiri nti Katonda yamufuula Mukama era Masiya yiso oyo gwe mwakomerera olwo lwe lunaku Mukama waffe yasuubiza abatume abamukkiriza balimu okusigala bokka nga bw'olaba Petero bwe yeegaana Mukama waffe emirundi esatu kuwulira kaakati yayimiridde kubanga amaze okujula Omwoyo Omutukuvu yayimiridde mu nkumi n'enkumi z'abantu wulira ebigambo bye agamba bw'ati soma kale mazima bamanye ennyumba yonna ya Isirayiri nti Katonda yamufuula Mukama era Masiya yiso oyo gwe mwakomerera wulira n'obuvumu kuna munye namunye w'omuntu eyajja ku nnaku lwa Pentekonte wano Omwoyo Omutukuvu bwe yayiika bona bona bye badduka misindo kugenda mu nnyumba yalimu abatume nga batya abafalisaayo kubakola akabi bona bona badduka nga tebafaayo nga basamaliridde ne bagenda ku nnyumba eyo agambye atya kale mazima bamanye ennyumba yonna ya Isirayiri Katonda yamufuula Mukama era Masiya yiso oyo gwe mwakomerera abatakwata nyundo abatakwata jinja abatakwata bona bona abagambye gwe mwakomerera naye azuukidde kati yageze ki soma awo bwe baawulira ebyo mitima gyabwe ne gibaluma bagamba Petero n'abatuma abalala nti abasajja b'oluganda tunaakola tutya soma Petero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe nga kamima n'okumima mubatizibwe buli muntu mumwe okuyingira mu linnya lya Isa Masiya okuyingira mu linnya lya Isa Masiya gwe baagaana gwe baakomerera mwana wa Katonda omulamu yaleeta okununula ensi yonna buli ggwanga buli muntu yenna amukkiriza alemu okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo soma mu linnya lya Isa Masiya gwe mwakomerera bunaawe bw'ekirabo okanziremu olwasatu mu omunaana Petero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mumwe okuyingira mu linnya lya Isa Masiya okuggibwako ebibi byammwe bunaawe bw'ekirabo gwe Mwoyo Mutukuvu kubanga okusuubizibwa kwammwe abali mu maaso gange era kw'abaana bammwe abali mu ntumbwe zammwe n'abo bonna abali ewala bonna abali ewala bonna abayitibwa Mukama Katonda waffe okiwulira obuyinza bw'omwana we bugenda kumalako ensi kubanga aleese obulamu obutaggwaawo eri buli muntu yenna amukkiriza alemu okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo bonna bonna bagenda kusonyiyibwa ekibi kya Adamu bonna bagenda kusaasirwa batukuzibwe n'ekigambo kye obatukuze mu mazima kubanga ekigambo kyo ge mazima buli amukkiriza alemu okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo mu linnya lya Isa Masiya era n'abategeeza ebigambo ebirala bingi wulira n'ababuulirira ng'agamba nti
yali omuti yeegana mukama waffe emirundi esatu kati wulira buniwe bw'amaanyi omwoyo omutukuvu bwani maani okunja kumwe munaabanga abajulira abange wano mu Yerusaalemi owulira ensonga eyo ne mumawanga goona genda kuba abajulira abange owulira ensonga eyo soma era n'abategeeza mu bigambo ebirala bingi atya n'ababuulira ng'agamba nti mulokolebwe emirembe gino egyakyama olwedde egyakyama tegyalina mutukuvu bwonna newandibadde abafalisaayo beefuula okuba abatukuvu beefuula okuba nga ki bakwata sabbiiti bagitukuza simanye bagyenaaza naki n'ebifaana bwe bityo amadini ki gaakola byonna byonna ebyabafuula abakafiiri era bonna baafiira mu bibi byabwe kati laba buno obwaliwo obunaku ennyo bwe yalondalonda naba baatula ebigambo eby'omwoyo omutukuvu nga ajjudde wakati mu bo ebyakankanya abantu enkumi n'enkumi naba ekyaddirira kyali ki abo abakkiriza ekigambo kye ne babatizibwa ne bongerwako ku lunaku luli abantu ng'enkumi ssatu beeyunze ku mukama waffe bagaanye emisalire omusango ne bagamba nti bino byebatugamba abafalisaayo naki naki ate sabbiiti n'ebirala eyo ffe tugenze n'obusajja buno obuli ensonga eyo nemubadimbula mu mazzi nga tebabasaasira olwo ekkanisa lwe yazaalibwa mu kibuga Yerusaalemi okuvaawo n'okuswala eero nanga kakati ne mulukuŋŋaano egenda ani ne mulukuŋŋaanwa ekawanda baganda bange bangi bali kukkiriza tuli kubabatiza mu linnya lya Isa Masiya bali kutendeeza Katonda omulamu nga bwe kyali ku lunaku lwa Pentekonte okola ki yanguako okwenenya bw'owulira enjiri eno Krisimasi teyina kyegugasa Krisimasi musango Krisimasi okulimasi nga ki owulira ensonga eyo bwe mugenda okutya abantu okunyaga n'okukola ebintu ebitasaana okwonoonera bamalaaya nakina buli kimu kyonna kyonna muganda wange onoogenda wa ye Krisimasi gw'ogoberera aliwa Kristo wamwe aliwa aliruda wa muganda wange andaba weenenye Krisimasi terina kyenne kuyamba wabula ekuleetedde musango kubatebeerangawo oba waliwo yasoma ku Bayibuli kumu abakulembeze b'enzikiriza mutegeeza abantu bammwe Krisimasi eriruda bwamu byawandiikibwa awo we wali omusango mu Kiswahili yanasema namna hii hapo ndipo kutakuwa kiriyo na kusaga meno owulira ensonga eyo kale nga nkomekereza musigane Krisimasi wammwe wabula kimu kyokka weegaane Krisimasi amangu ddala nga bikisoboka yeegaane ogwo musango kwenda mutegeere toyinza kwogera kintu Bayibuli egamba nti omwongerangako so tomusalangako ayongerako n'asalako omusango gye guli mwe abakulembeze b'enzikiriza mulina omusango baganda bange mweyita baani ebitiibwa byammwe biki eri abafuusebakulu babalokole nabo balinga ba pulezidenti balamba maama kesi okutakuwa kiriyo nakusaaga meno mweraba banange mbagayiza abali ku mabbali nga mubadde muwulira weerokolerwe yangu akomanga okunoonya awali abaana ba Katonda abayitibwa aba Masiya bakubulira ekigambo kya Katonda eky'obulamu kyekiri wali ekawanda baganda baffe bangi bali kulokolebwa badde eri Mukama badde eri oli muntu ne munne ku lw'ekyo abaagalwa onoogendawa nkwagala nnyo kkiriza Mukama waffe tubeere baaluganda tuyingire mu bwakabaka bwa Katonda mu linnya lya Isa Masiya mweraba Mukama Katonda okuva ku lubereberye tanzikiriza mulembe nga tasoose kulabula Mukama Katonda okuva ku lubereberye tanzikiriza mulembe nga tasoose kulabula Eliyena ulira Mukama Katonda kuva kulubereberye
tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Eliye na ulira Mukama Katonda kuva kulube.